Abantu batandise dda okukuba akalulu wali eri Ekayunga. Abantu batandise dda okukuba akalulu naye so far ekiriwo kiraga nti ab'ekibiina ekya National Unity Platform ebintu tebibatambulira bulungi so far. Omwogezi w'ekibiina ekya National Unity Platform Joel Ssenyonyi avudde n'ategeeza nti ba agents ku polling stations ez'enjawulo ab'ekibiina ekya National Unity Platform bakwatiddwa. Ategeeza nti ba agents ab'ekibiina ekya National Unity Platform ku polling stations ez'enjawulo bakwatiddwa era kikulagirada nti so far ebintu tebibatambulira bulungi. Ba agents bwe batebali ku polling station kitegeeza nti akalulu kamwe tekali safe. Kitegeeza nti akalulu kamwe tekali safe. Naye abantu bagenda mu maaso n'okulaba nti bakuba akalulu wali eri Ekayunga. Era abazemu ne bategeeza nti bakute boxes abiri. Basanze boxes abiri ngoredde bamazo kutikinga owa NRM. Ngoredde bamazo kutikinga candidate wa NRM. Kikulagira ddala nti akalulu bali mu kugenda mu maaso n'okulaba nti bakabba aba NRM. Aba NUP bagamba nti aba NRM bageza okulaba nti bakola ekisoboka kyonna babe akalulu. Naye bagamba nti nabo bali ku alert tebagenda kukiriza kyonna ekinatuukawo. Bagenda kulaba nti bakuma akalulu kaabwe tebagenda kukiriza buyayi obugenda maaso mu kalulu esawa zino wali eri Ekayunga. So far embeera bwetyo bwe kyali wali eri Ekayunga era esawa zino ekiriwo kigambibwa nti ku trading center eyeseeta okukuba akalulu kusaziddwamu oluvannyuma lw'okusanga boxes 20 nga bamaze dda okutikinga candidate wa NRM. Akavyo kamanyi esawa zino akavyo kamanyi wabula aba NUP bagamba nti bagenda kulaba nti bakola ekisoboka bakume akalulu kaabwe wadde amawulire esawa zino batugamba nti abamu ku ba agents baabwe batandise okukwatibwa ab'ebitongole bya security. So embera yeso fa wetu wechari wali eri Ekayunga na enafu wetu tuchagenda maso nukulaba ntukutusa ko updates zona. Era tugenda kuba tukubulira ani awangude ani akubyani. Esa wazino okuvuga nyo kwa amanyi kugami ntukuli wakati wa NUP hali itinakwede no wa NRM Andrew Muonge we wali okuvuga nyo kwa amanyi. Era tusubira nti omuku wabo gubagendo okulangirira nti ya wangude akalulu kubwa sentebe wa LC5 wali eri mu district eye Kayunga. Tucha agenda maso nafe nukulaba ntukutusa ko updates zona tova ko the buzz UG ne principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform agamba nti esawa zino buli ekigenda maso Ekayunga tukiraba. Principal agamba nti buli ekigenda maso mu district ye Kayunga tukiraba era agamba nti mujukira ebyaliwo mu kulonda okwaliwo mu mwezi ogwa January ebyokubba akalulu wabula agamba nti esawa zino kino kiri mu district ye Kayunga yokka amaso gaffe tugatadde ku buli omu temugenda kusobola kubba akalulu. Amaso gaffe gali ku alert tetugenda kutemya era tugenda kulaba ntukola ekisoboka tukume akalulu kaffe. Ye principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform wabula agambye nti buli omu Ekayunga aina okumanya nti abeera vigilant aina okumanya nti abeera ku alert tusobole okulaba nti tukuma akalulu kaffe. Oye principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform naye okuba akalulu kukyagenda mu maaso wali Ekayunga. Kucha agenda maso na ye aba NUP baga mantisofa ebintu teba tambulira bulungi wali eri aba bitongole bya kwerinda aba bitongole bya security bageza ko kwata aba agents ku polling stations aba ekibiina ekya National Unity Platform. Tova ko the buzz yuji kwetari kula bantu kutusa ku updates zona subscribinga onyigene kukadeka notification bobato naba kusubscribinga mwena aba mazo kusubscribinga big up chemkola cha amanyi dala tova ko mtete nsi kukunkenke nga muli ngangati temuze na yon. Tugenze okutuuka wano nga register singa bamaze dde okulonda zino zonna register nga mugiraba emaze okutiikingibwa emaze otiikingibwa bano bonna abalonzi era tuli mukulaba nga akalulu kano kagenda kuyimizibwa obutagenda mu maaso. Tugenze tuba ku ssaawa 12 nga okulonda wano kwawedde dda. Mana imubere mumulimba nokulimba kwate yange ino ndioke nkulumirize ruwa eno register ngai mujiraba yaweddedda okulonderwamu kiyagati era tumusanze amazo kutikinga abalonzi abasinga obungi office tuli waneno ku station gaye bajitani
Seta Trading Center. N to Z. Nga balti boxes zizi na muzi wa zama zedo kujula mu obululu.